oyagambye tagenda bawa kaseni akano bakatukubire bagenda kakuba akati nkubuuza leka bakatuwe leka bakatuwe tugende mu maaso akataddeko leka akatuwe kale akano bakatuwa awo tuwulire bulungi oba ddala byolugaba byebiri bituufu kateekeko. Where have you seen that in politics? Where have I done what? So the best thing we could do was to talk to these people. The rest really needed money. They needed money. I think even Mukura, you could not tell Mukura that you can have 100 million to what so and so. Obviously, no, Mukura cannot. He took his choice, he voted for Kadaga, Kigongo voted for Kadaga, Richard also. Anyhow, we saw all of this. It had to happen. But now the challenge is, whom do we give the 100 million exactly? No, of course, what did you promise? Whoever you promised you to get the 100 million. Where have you seen that in politics? Where have I done what? Where have you seen that in politics? So, meaning you're not going to give out this money? It is not your problem. It shouldn't be a problem. But, weewaawo ndowooza amaluzi tugawulira abagambye ati ayinza okubawa ensimbi ezo ayinza okubawa ensimbi ezo okubagaggawaza abagambye ati ebyuma bino abagambye ati ebyuma bino bikola bitya abantu ate ebyuma majini tekinologi eggwanga lirina resources buying all of the money. How don't have failed? They brought the Chinese, they brought the Israelis, they brought to mwebaza ejene ekyuma okuva South Africa byabalimu. They have failed where they are. Nabagambye ejjo nti biri mu chapel. Yingira chapel empolo ku mubingi kokobemu. Kale tega omulidde omusajja. Abagambye ati ensimbi zino abagambye ati tasobola kubagaggawaza. Yes. Ziyabasuubiza tajja zibawo omulimu gwamaze okukolebwa kati yeefudde kubanga bakimukoledde kakati nze nkugamba agoba ki anti ayagala bwa pulezidenti era singa okuba akasooka kyakola muhoozi kubaka akasooka kuba wekatandikira asekerere muhoozi amusekerera muhoozi ayagala bwa pulezidenti kuba wekatandikira agende nti oyo namumala dda tayinza kufuuka ggwanga si Uhuru Kenyatta bwe baateekako empulutulizo muhoozi naye nambisyonizo zokwagala obukulembeze anti ye bwalowooza anti nze mu ttiimu ndi afende ndi ttiimu muhoozi byakusala ttiimu nze ate namugamba nabagamba kambabuulire mu what you don't know. I have not talked to Kadaga for the last 2 years. Really? Contrary to what people believe. But you're good friends. I have. Ate kankubuulire ono omukazi ate gwe baalonze Among ate waffe bamumanyi famire yaffe mumanyi. Mr. Tamale, tuddeyo mpola mpola. Omaze emyaka ebitogera na Kadaga. No. Did you know nti Kadaga agenda kuvaawo? Nedda. Did you suspect it? Bwe tuba tusoma public relations batugamba nti what influences public perceptions tukisoma mu psychology. Me, I support anybody ali mu danger nganze nakiyitamu nenkitegeera. Buli abeera mu buzibu. Yes. Obeera ku ludda. I have not supported Kadaga alone. Waliko wano kutwala ku lambolini. Waliko n'omuntu Kadaga Kayihura yabeera mu buzibu. Kayihura. I stood with him. Yeah. Gundi ono gundi tumukunde. Nakugamba tumukunde nali naye mu bbiri gumu nga tunoonya bwa president. Naye naŋŋamba tuffe tujja ku I was his advisor. Tumukunde mu bbiri gumu. Era tumukunde bamufuumuula mu ofiisi nga mwendi. Nali ntudde naye. Babafuumuula. Ne baleeta mayombo ne pikapu ya military police. Ne baleeta tinyefunza nga alina bazoka. Museveni yayamba tumukunde. Nga tumukunde alemeddemu yabo tutooko tumayibo tu president yangu. Ate nga tumukunde nali mubuulidde Museveni gotusakayo. Okay. Because in politics we say, if you are not going to be part of my future plans, why should I carry you? Nebidandi namugamba nti agenda kugoba. Bidandi namugamba nti oze mu state house esaawa mmeka. Nemugamba nze bankwese nga mwoli. Nali sinakola mu government.
ngenda nkuba ekisanja nkiseseggula Museveni n'abuuza mirundi ngako he used to be my friend ngako nga nze baŋŋambye ti Museveni yatakyagala ekisanja nampita kati nze mba nfuluma Bitandi n'ayingira Bitandi yagenda naye eggulu nanda bwe yagigula ggulu kakati Bitandi akoma waŋŋamba mukwano gwo ti naganye nemugaka nkubuulire wayingidde sita businga nze bankwese era Bitandi bwe yajja namugamba twawukaye the day was taken to Lwakitula as a prison is the day Tumukunde was arrested Tumukunde believed nti nze namuwaddeyo gwa muwaddeyo Museveni yaŋŋamba for you I'm going to arrest your friend for you are intelligent but the problem you were drunkard naye akumanyi nga babintaddeko nze nnywa nnyo omwenge omugagga anywa omwenge anywaki juice no omugagga ekyonoona omuntu nga yanywedde omwenge kati nga gwe omusiraamu ti omwenge omusaayi gwe tekumanyidde eki mwenge naye kakati nze taata wange yatulekerangamu ki mu cupa okuva butonda bebi bamuwa akayiko k'omwenge omusaayi gwamanyi kakati nze ekitabani kyange kyanywa amafuta nga kigayitamu nga mbateeramu entundu kati nze tondaba n'abaana obawa kati nze tondaba bebi muteera mukyogera kati nze tondaba nze musajja bwe nfumba mukene nsobola omuteekamu ennumba ne bamukenenula lwaki nyinza okunywa mukene ng'alimu enjuki that's why I'm brave zisinywa njaga byonywa ebyo era abaana bange mbawako kadozi k'ennumba oba that's why you are brave kandi nkubulira negamba nti Museveni Katonda yamuyamba olowooza if I know ti these MPs were influenced nganda baguze mugule kuvumaani bwe nkuba nganda ne waabwe nikitawe bamutte ekyazanga nganda bamuguze yabadde mugule kuvuma buvumi I'm telling you mbikube kakati agamaloboze genda mu gogo you go to gogo agamaloboze olowooza Museveni talina byuma bikebera amaloboozi ago tamutegedde yabasuubiza sente azibawadde byenanga weebiri what is the task ahead of nkubuulidde tikakati Museveni yafunyeemu Museveni was the snakes out of their holes kati beekizibu kyabwe kyembasaasiramu kiri kimu nti fe Abaganda tugamba nti entamu gye waliwo ofumbyemu tugiyita kitamutamu Uganda has only one person who is heading an international organization. Who is why that? Winnie Byanyima. Why you marry your own people? Kadaga would be marketed nga mutudde naye ne mugamba nti no tetukyakwagala kubwa speaker. Kadaga would be marketed abroad. True. Kadaga oyinza omusanga nga ine ekitiibwa kyamanyi nnyo mu parliamentarians mu nsi yatuzako parliament yensi wano enkumi ezi. How are you going to market your people abroad when you marry them? The methodology sijikiri toyinza kunkuwulira kwasajja gwe mubukedde nompita omulalu nompita ki bwencakolemu nalinja katta nalinja kakuba nkatte ne bwenkasanga kati tutingana. You marry me as who nije nafumbiza abaana bange omulalu bayise nnyo kendikwata kabusingo oba kulubya tujja kutingana kenkwata tumwebaze yejangako polokulamuza tutingana ate tumwebaze mugezi yampereza miliyoni 6 nagamba itabirimu gundi nazibba ani tusubuka tumwebaze senti 600 million shilling na bano babadde batatu ku akaunti yange miliyoni 5 ne bazijjayo zijjeeko move that money wazizize remove it. The serious. Ngora sendeza kuba kuwazaji. Sente za Museveni zokka. Kubanga mpamanyi. They are crafty. Tebajja gambo baba tetakolakana naffe. Sente zavaawo. Muzetamani. Njagalo nyambe. Mwade tetulina budde. What do you want? Njagalo nyambe. Task ahead. Obuzibu obulekedde ola. Task ahead. Nkubuulira. Your method of removing people. Ebakola bubi. Where is Amanya Mushega? Amanya Mushega was the first Secretary General of the revived East African community. By now, he would be in a continental organization.
is languishing here. Especially Wandera Kazibwe. Your vice president, first vice president, a woman. At that time, there were not many. You could market her. Bamulimba, Togendo Smith PhD center in Bazimuma. Kazibwe. Bubali Bagalo marketing for European Union, African Union. He went to Angola. Dos Santos, president, you're humiliating. Over Dos Santos, I don't know. Dos Santos, you don't know leader. Why don't you interview these people? Because I don't talk about dead people. Kidu Makubuya was the Minister of International Affairs. Nga Owenye Dolo was the Minister of International Affairs. Mukazwena Mucha Butu. Yamochezaji. Byali ewaka. Tubulire. Zenganti Owenye Dolo, we know each other. Yamochezaji. Yampako netakanga secretary wa land board. Land commission. Nakuwa buwi. Naguleta. Nogula, okay. Gatumanyika. Nga ina office area awo wagulu. Ka office katono nnyo. All of these people, umanyize sigenda mu government. I'm not supposed to work. Ngabwe ekituufu. Kakati. Kazibwe bwatuuke wa Dos Santos ne bamugulira unayingira. Welcome. Are you coming from Uganda? How is my brother Yoweri Museveni? It is okay. Yamusanga ku table yataddeko amawulire. Do you know these newspapers? Yes, Your Excellency. Kazibwe ayimiridde. Atudde mu ntebe. Do you want me to support a person who stole Bidiba money? Story yatambuzibwa ennyo eyo nti Kazibwe sente z'ebidiba. Yes. Abaali bavuganya Kazibwe bakwata amawulire ga wano. Ne gamusookayo. Kazibwe, ask her. She was retained in a Kigali hotel at Baina City with Cecily Ogwal. Nga Kamasenga ne banne obuvubuka buno bubye $1 million. Kazibwe was embarrassed. Santos yamugamba. Are these your newspapers? Your newspapers. Are these Angolan newspapers? No, they are Ugandan. Botswana. Nogende Botswana abayimiridde content guwaba sente z'ebidiba. So this man, that's why I can smash Kabusenga and Kurubi. Because one day, when we get a real democratic government, nga vetting your parliament, balimbuza, a government newspaper at that time described it as an insane. True. Have I been created by Tabaka? Mr. Tamale, enkola ya president yenkola ya mukwano tugende mpolampola muzeyi Tamale. Look what Kayihura was the head of the African police. Eroyo muvuga bamujenge eri Liberia. Uganda is highly respected. Ne mumuteeka mugondi bakayomba kembwa ne mumuchajenga kani Kayihura. But who charged him? Ani yamuteka. Mukwano gwo nkola ye. Mukwano gwo nkola ye. What I'm talking about, I've told him, I don't hate normal transfers. What if Museveni had called me? Fabagada tuka nenyine kakomo bwakasaba. If Museveni was democratic, nangamba you have a master's degree, yes. Can you do for a PhD? I will need you in the future. Ujja kujjanga buli kaseera after 2 weeks okomewo. How much money is this? You humiliate me nti abadde press secretary, spokesperson of the president. Ngenda wansi wambayo. I went home. It is because I respect him. Otherwise, that Gondi position appointment one would be expanded from my records. You can't be an advisor among 100. A man with the masters, then why did I go to school? Kakati bo ndiyo Kayihura bamutta. Aba Nigeria balina principle. Tebwe muba muyina omuntu gwe mwagala ku marketing ebweru. Ne bwaba muli wanguzi temudda mu mwogerako. Kakati Kazibwe bamutta, Kadaga bamusse, Gundi Kayihura bamutta. Another person who would. Bukenya has a PhD. Bukenya, yes. If you want to get a job abroad, you must have a PhD. I think this is why you see PhDs in Makerere Kebijanjalo. To apply for international jobs. Yes. You must have a PhD. Okay. What did you do to
ku Bukenya gwe baasaba mu kkomera. A man who has appeared in a prison uniform, can you market him? No. Era naye ali wano waka atudde. Why? Ndimumala omwonoona kati kankukube. Dokita Mbonyi Bawanakyolo has a PhD, highly respected. Mulwadde I suspect tebamuwa obutwa nga nange bugamba. That's their malice. Nogoba Mbonyi bamugamba tiwafunye omulimo naye nga tolizayinyize guli nekolema yebamba kati abangirikani church buli muntu yenna agunya agenda mu Angirikani church hosted by Angirikani church kakati kyenkubuulira Mbonyi bw'osoma ebitabo bye byonna Mbonyi is an expert who would be on the executive of the World Health Organization. Asokoleke kyenkunyenyedde kitegedde nti these people malice you asande yapunda ni mateke bagala bakube bakumalewo bakusanyewo forgetting we can sit diplomatically wabachoganya okukkiriza tine mukama wakibeeramu kubuli bakibeeramu nenze kyembagamba kiri kimu as a country we rules. Don't humiliate Kadaga. How many women do you have abaina profile ya Kadaga? What if Museveni start with the Kadaga? Namugamba I have a role for you. Kino kireke yaligenza inadiki wati yakikoze ekyo anti yenkubu nanga nti abino bireke bakala bakukube bakujogeredde bakuni ku mutwe nga ne mukama wo mwali nti nze a man was switched off my programs. Can we sit? Owiza kumba obwa minister of information sekwata kubala abonesa kumu I've defeated you obadde yagala kujja ko program zange you have come with a gun and have dismantled Besasi. Abantu banoze ba MPs baze parliament ne 11. Wait. I'm telling you which are more serious issues. I'm advising them that don't stop this malice of destroying people. Who are you advising? And what ababikola? What Museveni does, HB kyakola bwamala okwambulamu engoye ate nakomyawo nga we yambudde Kadaga kati. Let me tell you, can Mbabazi have the status he had? Yamwambula kati agenda kumuzza anti kangu talina status bamwambula. Abaganda bagamba nti najjukiranga n'enseka nga tebakubidde nnyoko ku mmere. Mbabazi bamukubira ku mmere. Mbabazi bamutwala Namboole ne bajjawo emmotoka ze zonna Mbabazi n'ayimirira amanyidde kulinda nga bamuyise edisi taliiwo. Kibula emubuuza Honorable, do you know the number plate of your vehicle? Nje kunoonyeza, I don't know it. Do you know the telephone number of your driver? I don't know it. It took his wife to collect him from Namboole nga motoka zonna zikoze eki zigenze. Can you rehabilitate him? When is the money bringing him back? When Eric Gundi bamwitangani aliwo ono yagenda nakomawo yali prime minister, deputy prime minister, first deputy prime minister Kirunda omugenzi omulala eyafa yagenda nakomawo nadda. Did you have the same crowd? Baba kwambudde if you know timukazi wajja mukomyawo kateegaya tomwambulira mu bantu tomwambulira ku mizigo because you bounce back. Which means Kadaga talina kudda anti Kadaga nga bamuwadde obwa vice azina ngawadde obwa vice azina yabugaana. No Mr. Mirundi Kadaga yabugaana. I don't have the verse here. Kadaga yabugaana. Big does not be mwanga mutte. Kadaga yabugaana obwa vice yabugaana. Then if I go back nyam a pig does not have the verse here. A pig does not tekyusa tekola ki egenda bugenzi maaso. But not all animals are pigs. Kadaga tumuwaayiriza Kadaga obwa vice yabugaana nti Museveni yakimanyi ti obwavu bujja bakwata bakomewo. Kadaga mwavu. But what vice president omulamba yabadde takuganyiza koma ku bwemupi Kadaga mwavu. Anti kyenkubuulira tibamanyiira enkobe y'ebusitema bw'ogiza mu national park efa oba enkobe y'okukaluma yamanyira gikanyugira menvu. That's why for me atabimanyiira
ng'ate n'ebyewaffe byaŋŋaana okukola tubiteekamu Kadaga bamusabe gyo ninga ettiimu anti nkubuulidde nti ey'abajeemu ate katumulinde anaagisobola anti kyenkubuulira tekategayo went back. This man, the vice president, who has a stint in Luzira, wanted to be an MOP. Museveni laughs. Kategaya went and came back. It's only me and Bidandi. Abayina gu. Naye was ne Bidandi namugamba. Bidandi, let me tell you, my father Bidandi. Bidandi yanzimbira ennyumba. Nagula hardware yonna namude. Mwemera kemali. Netumukunde yanzimbira ennyumba. Ez'emizigo. Okay. Amwerako emmaali amwevera aninga ongenga history kaliri tolina kukola balina Museveni nangulira ekyuma printing press siri supposed tolina kukola balina kukola baagaana mama wange bamugamba nti omwana ajja kusoma naye tajja abalangira bano gabunozi byagaana mumanyi mumuyita biri byagaana ssebo tebiriyo nagagomanyiga mukama kakati kugamba nti let us look at Kadaga Kadaga byana MOP because she's now an MP, a normal MP. Era kati honorable, oweka muno. Kakati kye yalikoze kukirekawo. You're advising her ekintu akite. Yalirese Museveni taking a time. When I left and I rejected the appointment in the president's office, Museveni got a clear view that there was an organization called the Fellowship. The Fellowship. I've done more work to Museveni when I'm not. When you're outside. When I'm outside. I've done more. Kadaga move yakoze yo kuja independent yakoze move. Mr. Tamari. Okuda independent Kadaga yakoze move. Abaganda bagamba ti omuggo omubi okukwasa ku nkanaga. Enkanaga muddo gwaki. What would the president say that you are independent when sake yali badde China value? Which means what defies. Yes. Can he encourage indiscipline? No. What if? Do you know that the second largest party in the parliament is the independents? The independents. If they get a person like Kadaga. But the Kadaga didn't do political science. And the Kadaga, they're a woman. And the women. All of this. That's on emotion. All of this comes. Kujoga. Why don't you have an audience? You are talking to Kony. You talk to these rebels. Why don't you have a mechanism of telling Kadaga? Who is to blame? Yes. For the Kujoga. The structure yabu tuina mu ba communist tukita no person. Banga nkoma unkola buki. Who is to blame for this Kujoga? Geyogerako. Tebategeera. Tikana akantu bwe tuzanya ludo kayingidde. Home. Atoka jayo. They don't know that you don't have a woman like a Kadaga with that high profile. Why did you destroy it? But in Kugambi, nkumenyedde abantu. Ne nkugamba nti when we sat on the Security Council, Museveni removed Lugunda from cabinet. Why? Lugunda had a clinic in America. Lugunda knows the American system. How many do you have? The only serious diplomat you have is Ayebali. What went wrong? Kati omusajja omulala gwe muyina wano is Kutesa. Kutesa knows the international community. Why? Having been president of the General Assembly, toka nti bonna bagwayo. Museveni took advantage of Semwogere. Why? Semwogere yatuuzaako wano ba Christian Democrats. Nga be bali mu Europe, abakomunisi babaagwa bali mu Europe. Semwogere marketed Museveni. Semwogere kambabuuli. When Namibia was preparing for its independence, Nijoma came here. Because at that time, Uganda was a country that ever exercised multi-party democracy. Okay. Some Nijoma came here and asked the president, who can help us? He sent there Dr. Semwogere. Semwogere helped SWAPO to win the elections. Where is Semwogere now? So, you are killing your society. Nti abantu bamwe bonna abavuddeyo malisia mwebatta nti nze onkubye mawulire muyinza okunkomyawo mu sintakuwa omuntu mu sibakuba ne mbaasa emitwe. I'm doing more work because first of all I was not supposed to work. I defied my tradition to work. I'm not supposed to work. Naye singa nze mwanjooga
ne banjoga ne bankuba muri kendi kwata kwa basenga ne bukide ne nkwata kutumwebaze yajanga ku program eno neno tubaga n'omunata munne Mr. Tamale nuna njogo yakwata ebintu byange akati kagenda katugwako anti mbagamba what do you learn from Kataka era abuda wenjagala okujja what you are learning because Olanya will soon fall out with his mentor. Olanya did not get to the speakership out of merit. Omusajja gambi abaseeke yabasuubiza ssente mu hoteri namukwatiramu okumanya abasajja abo basiru bagenze ku nnyanja ne bagana wana mirundi asobola tukwata ku nnyanja byabo chairman nabakutte ku nnyanja ayikapu kyadiyo ennyanja nge bakola ki ku nnyanja bagenda ku nnyanja ne batula ku nnyanja mbu waves omanyi babalimbi if these machines belong to government bakita bagulangayo birala. This is my good technology. It is my Obama gene, oba fetishes oba ki, they don't belong to government. Era mu nsala wo ngenda na tudde ku nsonga tukiyigiramu ki Kadaga asigadde wa Olanya kimuteeka wa Olanya will be haunted. Olanya is an intelligent man. I respect him. Olanya was once humiliated by NRM. Olanya yagwa mu kalulu n'abeera nga talina mulimu n'abasaba n'omulimu ne bagumumma. Olanya is an intelligent man. Nabagamba nti fedda mu byalo watambulanga ne tikiti y'omusolo etaliyo. Kakati abasajja bali abali ku road block bakujjangako etikiti watambulidde ku yange tamale mirundi ne bategeera nti etikiti siyo kubanga tuyamukudde. Omuntu tasobola kwefuula kyatali. A highly intelligent man like Olanya will not be put in the army pit. Northerners know their independence. They know why you wanted them, you are quoting them. Wangambye uti baleese Olanya kuba bagala kuba ndibamukozesa bayiseewo ebyabo ate kati ate wulira nti baagala gundi motions but I'm telling you see the situation we have international isolation, we have domestic problems, some of our senior people are indicted, 32 people are criminals, suspects for extracting organs. So this is not a country in stability. I know that Museveni mugezi asobola okukola ki bagamba jjo nti akaddiye timusajja mukadde but you see public perception tibuli akolera Museveni yenna ayina kujogebwa yajogebwa. That's why I put on my gun oli kumbaga mirundi twamugobye mutamivu basebo kayigola mutamivu Kadaga mutamivu everybody mutamivu nawandika mu katabo kange oyo omusajja motoka tagiresi nagamba nti abakazi bedde babajoganga yafudde ekikutuko nga bbawe yamukubya alina olubuto tatamujjaja anti eri waffe ku kyalo lwajjayo kajjwa mukazi womu yafiira mu ddiiro mulala nafiira mu nnimiro omulala mu kiyungu bamugoba ku kyalo kajjwa oyina amayembe. All the three women cannot die in unnecessary circumstances. Two nti German baleta slogan kusuluda yali chancellor wa German. All of the three women can't be wrong. Ya difference emirundi emeka esatu kani Kadaga be bad zikayigula bad tamale mirundi is bad. All of those who have delivered a committed service to you all are bad. It backfires on Museveni. And this is why Kadaga is more popular than before. I'm more popular asajja bonna banadduli babi nena dduli mubi waliwo omusajja ono mu Kampala no babu bonna babi ekitegeeza government cannot win eno judgment government esobola gifuna no okero lutwa ngoga nti abayimba ngeri abakyoli batutta are they gone? No. Are they gone? No. Waliwo ennyumba etazinirwamu mazina ga Kikiga. Kakati tekyengamba ba Kadaga abo nti bategeere sisitemu yaabwe. Olina okutegeera nti omwami wa muno bw'omukolera ebirungi ebiri bitya bwakugoba gomesa azisigaza. Ogenda bute. This is their system. That whoever delivers committed service to them. Tozigamba Kadaga gamba buli akolera government buli amukolera mugambe. This is the perception. Politics is the perception. And if you humiliate all of those who have delivered committed service to you,
noba humiliating, you end up hiring mercenaries. Do you think nti Mbabazi musiru? No, very intelligent. One day twali mu by election. President nasiri ku musajja bamuyita Longa muvubuka. Yeah. Ila kwa youth desk. Namuga ati genda obuuza abantu why they cannot vote Mbabazi. Longa na reporting namugamba Mbabazi tabeerawo. Mbabazi ali arrogant. Tali gondi siwa abantu. Akati that's what prompted Museveni to say bannange temunzijjaako Mbabazi. Mbabazi is presidential material. What about the way he was egged out? Yes. Abaganda bakugamba olina okumanya bwe muba munaddingana n'omukazi olina by'otakulira beewamu. Why? Abeewamu ate bakyawa nnyo kuba onoga buli kimba kyagamba te kituufu. Kakati bano bakuba mawulire ne bakwonoona ne bakola ki? How can a mad man, you have described him as a mad man, n'onswaza buli wamu wonna. Kakati onswaziza buli wamu nkola ntya ate omulimu omulala? How can I be an advisor? A mad man? Eryo ejjoogero limu gy'oga abantu. Change this. Even Olanya will end up like a Kadaga. Everybody has ended up in the same way. Change it. Learn how. Abazungu abo mbalaba. Abazungu when the bazungu wanted to edge you out. Bakuliza scandal nga yiyo. Tabayagala waliwo omusajja nga bamuyita Blanket. Blanket was very influential like Mbabazi. Blanket yali musajja muzibe. All of the bad laws that Britain introduced to tame violence and terrorism were brought by Blanket. By Blanket. Why? How could you argue with a blind man? Blanket yabagambanga nti amateeka gano sawa namunana banange nze siraba. Who could attack muzibe? Naye abasajja bamusalira amagezi ne bamugamba yaleese enani. Yaleese omwana okulira omwana we nga tayise mu mateeka nga tayimirisa ne bamukuba ekyo. Abazungu bwe bakola. You would get a scandal about Kadaga. Yeah. You would get a scandal about Mbabazi. You would get naye mwe abatwekubira. Nawandika akatabo kange ne mbagamba nti the story of a malicious footballer. Kakati Brian White mwamukuba ne mumujjako abaserikale kati mpulira abalina. Ne mukwata gundi Kasolo ne mugamba Kasolo yasse omuntu. Kakati Kasolo yatta omuntu nga kesi tetambula. Tebyaliyo. Akalwa lwaggwa ne bisirika. No. Be mature. Learn to respect the people. We don't work at government to humiliate us. This government will go, but we must retain our dignity. Mugaba sente mekamu ezijogesa abantu. This is not Museveni. This is a malicious man in government. He boasted. I even ensured that his wife did not, and you helped me. Mukazi wange nasanyuka nnyo. Do you know that I was sponsoring our opponents, Bamuwanguli. Going over sponsoring? Yes. One day, somebody came to my home with a message from the president. Nasange emmotoka nga ziri wezi? Nnya. Nga esatu ziriko ebipande bya DP. These are vehicles. Musajja n'abuuza omuserikale yaddayo emabega. Is it mirundi za? Wano ne wa mirundi? Namuga nti ye. Nenvayo twayogera nabweru. Nemuga twogerere bweru, there is a traitor here. Nga mukyala we traitor. Nangamba, but why deal with this woman to embarrass you? Nemuga marriages tuzizanyirangako. Ono ezange tozebyewo zenalimu. Ayambala t-shirt twanika ku mugwa. Ina machine eyoza nga t-shirt za DP za DP ziri eno ezenalimu. Nina babuuza aba DP nembaga nkamba buuza. Wange ayimba luyimba lwa DP. Enali mu ne DP. Eni ebeera ku ginne waayo. Nzetama tuveye. Yes. But you see, kati omuvuka yagambye, you cannot suffocate my family. I'm telling you, young man, in the morning somebody chased you. You are doing this, and the next second, let me tell you, from Parliament, this young man is moving to Muhoozi.
weewaawo nekinjako yambeko bannayuganda bannayuganda balonda parliament nga balinamu essubi babaka baabwe parliament eri bweti mzetamale wuliriza NRM erinamu ababaka 36 NUP erinamu ababaka 57 bajja ku tiketi yaayo FDC erinamu 32 DP erinamu 9 UPC 9 JM 1 PPP 1 independent 74 military 10 babaka 529 tugende empola Oulanya yafunye obululu 310 Kadaga nafuna obululu nafuna obululu 10 kyenda mu musanvu Ssemujju nafuna obululu 15 FDC ye ina baka 32 Ssemujju was hired and if I police Kado omuntu ayine essubi mu position yene nekitabu adduka ekyazanga omuntu ayine essubi mu opposition eri mu parliament the opposition weri mu ggwanga muno batewali. Let me tell you, there is no opposition. I told you that Bobi Wine came as a joke. Leka naawe Chiwani. Bobi Wine kyali Chiwani. I'm doing more opposition. The only person I respect, and if this man says that they are keeping me in the government as a poor man, as he says, because Mirundi with the money is a nuclear bomb. Nimugano kubanga ambabuuza. Are these people realists? Sale nakwata abayimbi n'abawa billions. How much money does Sale pay to 5.6 billion to the reserve force? What Sale, if you were realist, General Sale, you know me, Sale presided over Olumbe Rwatata wangu. We know each other from the bush. I want to ask Sale, how do the members of the reserve force feel when they hear nti abayimbi abatalina loolo yonna abatalona nako mu nseko nga n'abaana abamu abali mu reserve force tebalina magulu abaana abamu bamuzibe ne bawulira nti Sale yagabye 5.6 mu bayimbi. You are inciting the reserve force. Wali omusajja ono You are Kayanja n'ateekako obwajje n'obwe. How can you geno become but luyimba Kayanja lwe yayimba? Tell me luyimba Kayanja lwe yayimba n'osanga ono gundi. You look at Kawaga, let Kawaga tell me how many burials of soldiers, foreign heroes he has attended. Yagenda Wakagolo. You are misallocated. You are inciting the people to riot. Yes. You are inciting nti Sale abayimbi Museveni yagamba ti enduulu y'okulya emmere naffe bakazi baffe batugamba taata bondi jangu twogere abo abantu abali mu nnyumba sina mmere ebamala jangu olireko wano ye Sale agabugabi. How would the members of the reserve force who are under you feel when they hear to yes babanja milioni zange 6 mwatwala obutabo bwange President Nandagira damu okuba obutabo obulala milioni zange nga 2. How would I feel ne bakazi baffe nti Sale ya display singa sente mu bayimbi? No, you are inciting to riot. Mwekamba bulizi omusajja omwenzi ayina okukola ebintu ebyo olina okufuna akawoowo k'ewaka kanjige n'okufuna akawoowo k'ewaka ng'otambula nako mu nsawo anti bw'ova mu loogi omukazi ajja halo daali ayagala kawoowo oba kafaanana akaawa kati omwenzi alina okutambula nakaki omwenzi bwaddayo eka amala kwekebera kwekebera mu nsawo. Yes, kubaka kati kankubuulire bwe kiba ng'omukazi muli mu mbeera mbi n'asanga lisiiti ya loogi ne room service akutta. Why? It means you have the money but you misuse it. This is what Sale said he's doing. The soldiers have the reserve force. Even the soldiers have no requirement. And they hear the simple bayimbi where they are bayimbi imunsiko. What was the role of bayimbi in the bush? If my children and wives here, your friend Sale is dishing out billions, nga gwetakuwadde obabanja. Kitegeeza, I believe in what this young man is saying. Nti otuyina omukozesa nga slave. But let me tell you, if I start a non-government organization today,
for civil education. Will I not get funding from Europe? You can, you will. Nembava mumwe. And do you know what it means? Kiba kinene. Nabagambye je nembagamba. Museveni agamba. I reward him. But if you promise a hijja and it does not materialize, what does a wise woman do? He marries a mukafiri to embarrass Islam and you. When we release, is Museveni's promise of rewarding me, is a tomorrow which does not ever come? Ejira kumfudu. I buy what this gentleman is saying. We are keeping this man as a slave to Neyate, Ninda Bamuba allies. Nina mikwano gyange abali mu gavumenti. Anti nkubuulira nti does this man, because I must understand, this man is saying kuba manyi mukwata. Ye yabadde awo ababaka ba president yatadde ku akawunti yange milioni 5 n'enzibago byako. Ye ku lulwe he can only pay me money to me, younger man. I will never support your presidential bid. Get it from me. When a Muganda speaks 3 times, a Muganda, poo, I will never support you. Committed. When a Muganda speaks 3 times, as I have done, younger man, I will never support your presidential bid. Wakola statement. Ndi Museveni singa agundi kadaga kwa speaker onanya nabo kwata tajja kuzamiza mpaka content yes, let me tell you nkubolide yefu Museveni doesn't know the dynamics. Why do Europeans spend money to deal with the rapist or serial killer? Once a criminal gets a success story ne batamukwata ngono omwana eyatanga abawala nga badulingamu obwongo. Have you had his case? Case yabula. Bamukwata ne bilioni abadde atta bantu for organize. Case clinic. Okay. Bakutwala nti bakebera omusayi kozi babuuza oli customer. Kakati omwana ono okuva lwakubye parliament n'agisuubiza sente as you have had. Museveni n'avayo n'amuwagira. He's moving to Muhoozi. Weewaawo sigenda kubanga nsiko wane I'm telling you, nakulubera lwakubiri he's moving to Muhoozi. Tadi nkataga emanya nomukuna kutamala emirundi ntundi nakulo kubiruddako era kujja batukoma ku Sunday n'ende program embuga tova osigala ku STV program eddako ye sports ne bannange bagenda ko bajja naye nga gwe yayoze parliament nobanga ogina mu essuubi omukulu tamali natugambye nti essuubi mmye mukama bankumira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. It will be rocked by riot.